Ngo Peter Zake, ng'akiikiridde Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma, Minisita Kati omuwummuze abadde agitwala. Minisita wa bulungi bwansi, obutonde bw'ensi, amazzi n'ekikula ky'abantu, Oweekitiibwa Mariam Mayanja, bw'abadde akwasibwa woofiisi eno, asabye abakulembeze bulijjo nga batuukiriza obuweereza bwabwe, okukikola n'obuvunaanyizibwa n'obumalirivu, nga mu kino lwe bajja okutuusa obuweereza nga bwe bagwanidde. Obuvunaanyizibwa bwe tunaamanya buli omu n'amanya obuvunaanyizibwa bwe, nti nze ndi w'abasajja, nze ndi w'abakyala. Mirimu gy'abakyala gyategekebwa, waliwo waka pulaani nti weeri egobereddwa kubanga boodi ye eriwo okugayidinga, eriwo okulungamya, okulondoola n'okuwabula. Naye ebintu ebyo ebikolera mu kulaba bino ebiba bitegekeddwa bituukirizibwa. Minisita Mayanja era akuutidde abaweereza mu ministry eno okutambuliza obuweereza bwabwe ku bwerufu n'amazima okuggusa emirimu. Waliwo enkyukakyuka y'amaanyi naye nga byonna tubifunye olw'okubanga tubadde n'omukulembeze omulungi. Buli kye baba bakulondeddemu olina okulaga okukola ennyo, okwagala. Buli lw'otayagala ky'okola toyinza kinyumira era tosobola kikola bulungi. Obwerufu nti bw'oba ofunye munnamukago, mulete ku mmeeza bwe puu. Ssentebe wa bodi y'ekikula ky'abantu mu Bwakabaka, Omukungu Fatuma Nakazi, aweze ku lw'abaweereza banne nti bakukolaganira wamu ne Minisita Omuggya mu kutuusa obuweereza obwabakwasiddwa Ssaabasajja ku bantu be. Olubiri basanyufu kuba emirimu twagitambuza dda naawe. Omukungu Zaake gy'alongozze wano era tumanyi nti tuli mu kifo kituufu. Neeyama okwongera amaanyi mu mirimu gye tubadde tukola ne bodi yange eno. Doreen Nakagiri, BBS Terefayina, Ageesigika.